Mukiwandiiko kyafulumizza ku mukutu gwa Telegram olunaku olwaleero Kyrylo Tymoshenko nga yamyuka omukulembeze wa yafisi ya president w'eggwanga erya Ukraine avudde n'asaba President Zelenskiy okumuyamba amuggyeko obuvunaanyizibwa bwonna bw'abadde nabwo mu gavumenti. Kyrylo Tymoshenko yeebazizza president olw'obwesigwa bwonna bw'azze ng'amussaamu kw'ossa n'olw'ebirungi by'azze ng'amukolera buli kiseera wabula ono talambuludde ensonga emuwalirizza kutuuka ku ssera erikulira ekifo kino ekyamyuka akulembera yafisi ya pulezidenti. Bino we bijjidde nga Ukraine eri mu nteekateeka ezikola enkyukakyuka mu gavumenti y'eggwanga olw'enguzi esusse mu bakungu aba waggulu mu gavumenti ng'obuli bw'enguzi buno kigambibwa nti bwatandika okuva Russia we yalumba Ukraine. Bwe yabadde ng'ayogerako eri eggwanga mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero President Volodymyr Zelenskiy teyayatudde mannya g'abakungu mu gavumenti bagamba nti baazuuliddwa nga babadde nga beenyigira mu bikolwa eby'okulya enguzi. Kinajjukira nti olutalo wakati w'eggwanga lino erya Ukraine n'eggwanga erya Russia ne we butuukidde olwaleero nga lukyagendye ddala mu maaso era olunaku olw'eggulo Russia eriko ebibuga bya Ukraine bye yawambye ekyewaliriza Ukraine okulaajanira America egiwe ttanka ennwanyi 3 esobole okumegga Russia. Germany we twogerera nayo yawadde amawanga agalina ttanka zaayo eza Leopard 6 oluziweereza Ukraine zigiyambeko mu lutalo weewaawo nga yo tennaba kukkiriza kuweereza z'erina.